Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana Uganda mwina. Mwalabye olutuula olwasoose olwa paramenti eggulu. Bulijjo kye tulindirira okulaba kiki ekiri mu ntuula ezibagala okutuula. Era nga batusuubiza nti emigaso mingi nnyo ab'ekitundu gye banaatuuzanga olutuula lwabwe gye bagenda okufunamu mu kutuula kwabwe kwe batudde mu kitundu kyabwe. Njagala ategeera obulungi okunsinga. Ompitiremu mu bimpimpi okutuula kwa paalamenti kwetuddemu eggulu olunaku lwa jjo. Abantu b'eggulu baafunyeemu ki? Biki bye wawulidde nga biteesebwako ng'ebizibu ebiruma abantu b'ekitundu ekyo? Era na magezi ki ge wawulidde paalamenti ng'etudde ababaka basoba mu 300 ge baasaze okubeera nga basolovinga ebizibu by'abantu abawangalya mu kitundu ekyo? Era mbuulira bajeti kije baalese bayisizza ey'okuyambako ku bizibu by'abantu b'eggulu oba ba Northern Uganda paalamenti gyatudde olunaku lw'eggulo by'oba ombuulira. Ekyo kiddayo ku mukulembeze oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Honorable Joel Ssenyonyi kye yabagamba nti entuula zino ze mugenda okutuula nga mugendo zitambuza tezirina makulu wadde omugaso gwonna gwe zigenda kuleetera bantu abo gye mulaze. Ekyandibadde ekirungi kwe kukwata bajeti ya ssente ze mugenda okukozesa buli lutuula ne muzisindika mu kitundu ekyo kyekyalibadde kisobola okuyamba abantu. Balamu olunaku lwajjo singa baasindika eggulu obukadde obuwumbi 5 bubadde bugenda kukola kuteeka amalagala mu malwaliro ameka? Bubadde bugenda kuddabiza amalwaliro ameka obuwumbi 5? Bubadde bugenda kuddabiza amasomero ameka? Naye okutuula kw'abano kwayambye ki abantu b'eggulu nga ab'e Masaka temunaba kwesunga paalamenti lw'erituula wammwe? Ab'omu West nga temunaba kwesunga paalamenti lw'erituula ewammwe? Musooke mwebuze gye yatudde jjo. Bayambiddwa ki era bafunyeemu ki mu bizibu byebalina ebiyitibwa obungi? Bino bye baategese okutambula kwa paalamenti kwetambula bali baayagadde kutwalako ba girlfriends baabwe ne ba boyfriends baabwe autu kunyumirwa bulamu. Gwe genda okebere mu ziwoteri mu baasuze. Baasuzemu na bakazi baabwe? Aba bakazi baasuze na bakazi baabwe? Oli apakinze ka girlfriend ke n'agamba wiki namba. Mwezi mulamba tugenda kubeera tulambula ggwanga. Ja tugende. Abakyala bali waka n'abaana. Omukulu ali eno ne girlfriend ali mu kalambuza ggulu. Akalambuza Masaka. Akalambuza Lira. Akalambuza Luddawa. Sente zo gwe wasasulidde ekyo. Gutebereza nti paalamenti etuuleetya mu kitundu awajjudde ebizibu ebiyitirivu obungi awaali olutalo olwamala emyaka egisoba 20 nga batirimbula abantu boonoona buli kintu kyonna mu kitundu ekyo ng'ekyabatutteyo buli omu kugenda kubuulira munne mannya ge. Ne bannamawulire ne batulipootingira ng'ekibadde eggulu babaka ba paalamenti kusituka buli omu abuulire munne amannya ge naye nga gwabuulira amannya bulijjo batula bonna mu paalamenti emyaka egi. Amanya gagenze Alihaji Kazimi Bashiri Mbazira omukiise we Kawempe akiikidde National Unity Platform yawaje okiikirira mu yaayigwe. National Unity Platform yawaje okiikirira akiikirira National Unity Platform yoye yasigadde e Kampala nga akulemeredde oluvuganya gavumenti agambye temugenda. Oba okitegeera? Ekyabaddewo kikulu kubuulira abantu mannyago n'ekitundu ky'okiikirira n'akakiiko k'okolako oba obuvunaanyizibwa bw'olina mu paalamenti obuwumbi obu ne bufulumizibwa nga just bantu kugenda kulanya kubulaba nabo mannya gaabwe. Eyo Uganda, eyo Uganda. N'osanga nga bano baabadde ekyabaddemu ekyokubiri kwogera ku Joel Ssenyonyi eyagaanye okugenda okwetabamu abo abagenzi okucakaza ba girlfriends baabwe nga boonoona ssente z'omuwi w'omusolo. Era nga bo baberedde bize mu ziroogi nga balina ba girlfriends baabwe batutte eggulu nga ye musajja wattu ne his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abamu ku bakulembeze abatonotono abalumirirwa abantu nga bali mu kwenyola n'amagye ne poliisi ekiteezi nga batutte buyambi kuyamba abantu b'ekiteezi nga bali balini mu ziroogi ne mu girlfriends baabwe eggulu mu paalamenti ya ggwanga bagenze kuteeseza ggwanga Garcia.